Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 oyannema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative Dig Talk etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo mu maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs as we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Musibe mutya bannafa abatulaba tuguse butereevu The Voltage program gy'oli mu kulaba lunaku lwa Friday ennaku z'omwezi ziri 18 tuli mwezi gwa June omwezi ogwa Ssebaaseka mwaka 2021 mbabuuzako ena gye musazidde okubanga mutulaba abatulabira mu ggwanga Uganda awamu n'ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo nammwe abatulabira ate emitala w'amayanja mbabuuzako nnyo nnyini ddala manya nze Omumbejja Luwedde Lilian era nga tugenda kwatambulira butereevu mpaka ssaawa 3 ez'ekyo lunaku luno olwaleero omukulembeze w'eggwanga agenda kubanga ayogerako eri eggwanga ku ssaawa 2 ez'ekiro lunaku luno olwaleero so tugenda kuba tuwulira biki byagenda tugamba ku nsonga ya COVID-19 era nga naffe byebimu bwe tugenda okubanga tetwogerako mu show yaffe olunaku luno olwaleero so tuwula kkalira ate obeere nga munange ofuna ekyokuyiga ekyamaanyi ate era ekyenjawulo mu studios olwaleero tulina omwami Mayanja Robert independent mind talina kibiina mwagwa naye nga
muwagizi wa kibiina kya Forum for Democratic Change oba FDC awamu ne mwami Kyaguba Katongole Robert ono ngava mu kibiina ekya National Resistance Movement bwe tulina mu studios tubeere nga tugayagaya mu nsonga zino ezimu oba endala. So nkujjukiza nti obanga olina ekibuuzo kyoyagala okubuuza genda ku Facebook page yaffe The Alternative Uganda ate munango obeere nga otekayo ekibuuzo kyongenda kubanga ate nkisoma nga tutunaba kunzika show yaffe ey'olunaku luno olwaleero. Mbaliriza nnyo nnyini ddala era nga nyongera okwajjukiza nti bw'obanga tasobodde kulaba show yaffe olwaleero osobola okugiraba ku YouTube channel yaffe still The Alternative Uganda ojja kubanga munnange olaba show bulungi era butereevu obeere nga munnange oginyumirwa bulungi nnyo nnyini ddala. YouTube channel yaffe eri The Alternative Uganda, so gendayo osubscribinge ate obeere nga munnange olaba shows bulungi nnyo nnyini ddala. The Voltage program gy'oli mu kulaba ereeberawo ku Monday n'Olwokutaano ne basaawa emu yakawungeza ate mpaka ssaawa 3 ez'ekiro nga twogera ku bintu bingi nnyo tugayagaya mu nsonga nga bwe ziri era nga bwe zigenda maaso mu ggwanga. Mukwano gwange bwettu bwe tuzigayagayamu ne tufuna ate ekyokuyiga eky'amaanyi era ekyenjawulo n'okusobola okulaba nga tutwala eggwanga lyaffe mu maaso. COVID-19 ekirwadde ekikutte wansi ne waggulu era nyongera okuwajjukiza bannayuganda tambula ne masiki yo bwobanga olaba nga nze njambadde kujjukiza nti tambula ne masiki ote ojambale si kutambula butambuzi naye okugiteeka wansi wabula jambale mukono gwe golimbe kubeera nga ate okwatibwa ekirwadde kino ki COVID-19. Bangi nnyo abantu abafudde bangi nnyo munanga abafudde naye twekuuma ekirwadde kino tekawo distance wakati wo n'omuntu akuliraanye ategeezako nnyo okulaba nga obeera ne sanitizer wo oba tolina sanitizer osobola okubeera nga ate obeera ne sabbuuni ng'akuli kumpi akuliraanye butere awo wonnyininyini wooli osobola okubeera nga munanga wewala ekirwadde kino ekiruma ng'ate kittira ddala mu bbanga ate eritali lyawala. Nyongera babuuzaako mwena abatulaba nga guno gwe mulundi ko gusoso okubeera ku show eno nkubuuzaako nti webale nnyo webale ddala era nkwaniriza nnyo nnyini ddala. Katugenda butereevu mu miramwa gye tugenda okuba nga twogerako omwo mwe muli era ensonga ya COVID-19 nga bwe mbagambyeko. COVID-19 tugenda kuba twongera okwogera ku mulamwa guno okweyongera okubako ate byetuyiga ebyenjawulo nebingi nnyo byetugenda okuba nga ate tumanya ku mulamwa guno okuwulira okuva eri abagenyi baffe tuna mu studios nga batulambululira boki kye balowooza ku COVID-19 kyekyetaaga okukolebwa ate kiki gavumenti kyeyalikoze lockdown gye twetaaga oba si gye twetaaga. So byetugenda okuba nga twogerako awamu n'okuvetinga kw'aba cabinet ministers kubaddewo mu wiiki eno bangi nnyo ate bavetingidde mu mbadde ne mukyala Joyce Nabosa Ssebugwawo era yagambye nti ayagala nnyo FDC naye munaye Mukama Katonda yamugambye agenda akole ki akole ne Mwami Museveni. Tugenda kuwulira okuva ewa Mwami Mayanja eyali munnakibiina kya FDC. Bino biba bitegeeza kibwe kiba nti badde ku ludda oluvuganya gavumenti naye atakatasazeewo kubanga akoleramu. Ye yagambye mukyala Joyce Nabosa Ssebugwawo yagambye nti agenda kuweereza bannayuganda bonna okutwalizaamu nga tasosodde nti ono oba ono. So agenda kuweereza bannayuganda bonna byetugenda okuba nga tutunuulira olunaku luno olwaleero era nga mukadde kano kennyini ngenda kuba ntandikira ku bagenyi betulina batubuuzeeko babuuze ne kubatulaba then n'oluvannyuma tugende mu maaso tusanze okulaba ssebo nange okubasanga abali bonna abatulaba wano mu ggwanga n'ebweru bw'eggwanga mbalamusizaako. Kyaguba Katongole Robert ng'emmanya. Tusanyusa okulaba Mwami Kyaguba. Kulikayo mu wiiki. Mu wiiki navuddeyo naatera okuggwako manye eyange eggwa nkya kubanga olunaku olw'enkyala lusemba mu wiiki, so wiiki yange eggwa nkya naku omusanvu nga eziragibwa mu Bible. Unlike muganda wange ajja kweyogererako eddiini jagwamu naye eddiini ye nagikwata bukusu yadde yange agitegedde lwaleero naye bwebityo bibeera manye amadiini gano tetwakkiriza netugamba katukkirize abazungu bajja ne batugamba nti mumanye Katonda yadde batuleetera amadiini tube nga tusobola okwefuga okwekuuma obutatta obutayenda obutakola ki ebintu ebimu nga babitujjako tetwamanya kigendererwa naye naffe netukkiriza okuta kirungi gwe mukulaba okuko nakiwulira nga waliwo yagamba nti waliwo atta omuntu ng'asaanidde okuttibwa ani asaanidde bwobanga tolina buyinza sigwa omutonda. Omusiraamu alina ekigambo kyagamba takbir. Singa ekigambo ekyo osooka n'okyekenda n'okitegeera bulungi kitegeeza waliwo omuntu asaana okuviira
kubanga bo bakikozesa nnyo nga bagenda okukola ki natulirako ka video akamu akali mu Ethiopia eyo nga abasajja abasiraamu bakutte munnaabe bamujjako obulago naye alinga asala enkoko naye kuwakijjawo kigamba nti enkoko olina kukwata kiso ogisale naye ng'omuntu muno okwata ekiso n'omusala kiba kyakwesitaza so ffe tusuubira nti oba oli awo okutta yadde osekamunye era ng'okalinyeeko obeerose kibeera kibi era nga naawe osaana okwetonda wazira obeera totegedde nti okikoze so obanga ekintu ng'okikoze ng'otegeera nti ndi mukikola ffe tukitwala ffe abakkiriza tugamba okikoze mu bukyamu era kikyamu okutta kikyamu okwenda lwaki tobuuza nti kitegeeza okwenda kirungi gonna amateeka gonna amateeka 10 ge bakwata Moses ku lusozi Sinai gonna gaali geetaagibwa okukwasa bukusu tube nga tusobola okugatambulirako gabe nga tusobola tuyamba otulaga ekkubo okulondamu ekirungi n'ekibi so therefore nze ŋŋamba nti oyo yenna nga mukkiriza waliyo ebintu ebimu byosaana okuvaako kujjako nga tuli mukkiriza naye anyway wiiki ngirabye etambudde si bulungi mulimu bannaffe abafiiriddwa mulimu bannaffe baganda baffe abafunye ebizibu ebyenjawulo mbadde nkugambako nti tulina kansala waffe n'abagesera owekawempe kitalo nnyo tulina LC5 chairperson owekayunga kitalo nnyo owekitiibwa saabaddeyo abasawo batuwadde report nti eyetuze it is confirmed abasawo batuwadde report sigenda kubeera nga mukama wange yagamba nti oba alaje kyeki mu Luganda nange simanyi so sigenda agenda mwe naye okusinziira ku report ey'abasawo koza tubakozesa nnyo uva mu bana abasawo ba Kedi abagamba tugende tulondola Kedi tulabe oba muli mu covid oba temuli naye nga abasawo bennyini abakugu bagenzeeyo ne bagamba report yavuddeyo nti yafudde covid nti yetuze which is okay wazira tujja kusaasirako ab'eŋŋanda abakona ab'emikwano ab'ekayunga which is okay with the report. I'm okay with the report yavuddeyo. It's not okay for someone to die, but I'm okay with the report yavuddeyo kozi yangu yovayo. Then wano tulinawo chairperson wa wano wagulu omwami bamuyita Abe naye afudde leero actually mulambo bakagujjayo ekiruddu bannaya kitalo nnyo kitalo ddala banalukuli nammwe mbasaasideko tugenda okuwuliza okwogera kw'omukulembeze w'eggwanga era bye tusuubira byagenda okwogerako ye COVID-19 atugumbudde abantu mweno eno weekend bangi naye tetumanyi gye tugenda kulajjanira kubanga tulajanye netulajana nsuubira Katonda yeka gwe tulinze ajje ayinterveninge mu mbeera gye tulimu nga Bannayuganda. So wentyo to sum up wentyo weeki wenjirabye era ebizibu ebitugwiridde baminisita babalonze ne babavetinga nalabye Honorable Kaboyo nga atuyana ne bamubuuza lwaki ziri sente za gavi we waziriira zino onoosobola otya okulondola sente z'omusolo n'agamba bannaye nange looya wange eyaŋŋamba kkiriza omusango bakweko ekibonerezo ekitono ekyo bulijjo balooya babikozesa nga bakugamba okkiriza omusango amangu bakuwaako ekibonerezo ekitono kiba kinene bagiyita contempt of court. I think balina ekigambo kye bakozesaawo oba contempt oba bugamba mu n'amateeka sinakitegeera bulungi njakiwulirizaako nga n'amateeka amaze otubuulira kyeki bw'otalwisaawo kooti oba togimalidde budde so bakuwako ekibonerezo kitono. Muganda Honorable Kaboyo n'asasula miliyoni meka 2 n'awona omusango naye aba yakaguwona kati president n'amugondomalako ekitiibwa ky'obwa minisita. So tugenda kutunulira nnyo tulina abantu bangi abasobola okubeera ba minisita mu ggwanga lino nga tebalinaako na nziro. Nze nsobola okugamba nti singa president nange agamba abakuwa obwa minisita for youth nsobola obeera no development planning sasoma economics
That's the reason So as to why. Yes, I've been in youth leadership, so I know I can guide very well. Do we need a youth minister? Exactly. To do what? To guide the youth. Yes. So, kubanga abavubuka tetumanyi gye tulaga, we lose direction most of the times. Oli n'agenda mu kunywa enjagaso nga yeetaaga okutuulako bamubuulirire bamuze nga tumutulira mu rehab. So n'olwekyo. So you are among those youth who don't know where they are going. We lose direction. That's what I said. We lose direction. Me, I know where I'm going. That's why when I'm a minister for youth, I can easily guide and really guide you people. Abatamanyi wa gye bagala kulaga. So n'olwekyo twafunye ba minister abalungi abagenda okutambuza eggwanga lino ne President Museveni nga bamuyambako era buli kimu kye tumanyi obulungi kigenda kukolebwa ate ne mu mateeka buli kimu kibenga kitambula bulungi. Tuyanza ge mwami Kyaguba omuwulidde ensonga ze nga bwazinnyonnyodde lwakwata yogedde ku minisita yeyaze gwe bazze bakwatiridde ku mikono nga Gamba mwami Mayanja nawe mwami Mayanja buza kubatula then mwami Kyaguba lero ko tugenda okwogerako soka tusoke tuwe mwami Mayanja ate omukisa naye abuza kubatula then tugende mu maazi mwami Mayanja nabe yandi bitugambe. There is no hurry in Africa. Well, abatulaba nate ku voltage malamusiza nnyo mbeera sinungi okutwaliza awamu naye nze ndowooza tugume embeera eno waliwo aspect enkulu ennyo gye tumisinga. Abasajja bajja ne baleeta ekigambo kye bayita new normal naye bakikomyawo. Zeno nandowooza nti ezimu ku missed opportunities bannayuganda ze twafiirwa that we did not conceptualize the new normal. Maybe ba entrepreneur ba COVID baagala tukyuse neeyisa yaffe abaganda okufiirwa netukungubaga nnyo tutula n'omulambo ennaku nnya tulinda n'abagenda ebweru okunoonya ssente spendinga ssente. Abasajja abantu batugamba mu new world order the new normal is bwofa bana batano bakuziike tuddeyo tukole ki tukole ebirala. So nze ndowooza nti COVID akyatutiisa ennyo because we have failed to design a positive living index kind of a package. HIV twategeera how to live with HIV and it's no longer a threat. So ne COVID is ndowooza the conversation now should be on how do we live positively. Awo nze ndowooza we tulina challenge. So njagala okulamusa kubagoberera sheno mbebaza show ndowoozayo kati si yakulangira abantu ensho abantu bagimanyi abantu bagirindiridde abantu bankubira amasimu ne bangamba luli bino bewayogedde naye neyanza bweyanza okumpa omukisa okubeera ku show eno. Nyagalera okwebaza muganda wange Kyaguba manyi ku defendinga government ya NRM si mulimu mwangu kifaanagana ng'okulinya ekikondo ky'amasannyalaze kifaanagana n'okulinya ekikondo ky'amasannyalaze nga tolina ngatto yadde eddaala si mulimu mwangu. Nkwebaza olumu nkutunulira ng'otuuyana nabyo bwekiva eno kyokya bwekiva eri kyokya nyumirwa nnyo nga wecontradicting oli Museveni sidde naye olina ebintu ate byokweshoninga eno mu secular life ebireputinga question mark ku kukkiriza kwa Museveni sidde but it is okay. No, it is okay. It is okay. Minister w'abavubuka mu government eddako as if dokete ina kyegatta ku national agenda. It's very okay. Basewe ne banyabo nze Mayanja Robert ndi shadow councillor nakawatu wanga government eriwe yamaze olayira nange nkole yange iyo yetya gote walayira naye yetamba nze nalayira mu bantu era natandika baweereza nga shadow councillor owa nakawatu eri tegusuulwa Innocent gwe balonda okukiika mu council naye nze bantu bansaba nsigale mu bo kubanga onandigenze ndoza ku stewolo nandi babuze kuso bansaba nsigale era emirimu gye giri tugitambuza tweyanziza ge mwami Mayanja
omuwulidde ng'ensonga zazinjonjolemu kwemu naye tugenda kuba tubitunulira olunaku luno olwaleero. Ono abadde chairman w'Ekayunga ow'ekibiina kya National Unity Platform munnange yakomitinze suicide era ng'abadde yakalondebwa kuwa LC5 chairman sibbanga nno ddene okuva twava mu kalulu. Mugenzi Kaki Serubogo Muhammad munnange yasangiddwa nga yeetuze ku muguwanga alengejja still era weekeno wetufiiriddwa Dr. Kaunda David Kenneth ono yaliko omukulembeze w'eggwanga erya Zambia so abadde musajja w'amaanyi nnyonyonidde naye yasiza omukka ogw'enkomerero bangi nnyo munnange yabafudde weekeno olw'ekirwadde ki COVID-19 naye abamu era nabo ne bafa mu ngeri n'ebirwadde ebirala ebyenjawulo so tulina okuba nga munnange twekuuma obulamu bwe bugagga abafudde be bangi enamba efudde nnyingi nnyo omwami Kyago wagenza nayogera ku mukyalo ono w'Ekawempe wa NUP yafudde lastile ekirwadde ekya COVID-19 mbadde ntambula ku Facebook nga mpitayitako ngenza okulaba posts nnyingi nnyo ezibika so bannange twegendereze ekirwadde kino kiri serious nnyo tetukitwala nti kyakusaaga so twegendereze tulabe nga munnange tusobola okuba nga tukiwangula ate netubeera nga munnange tusigala nga tuli balamu. Tugenda kuba tutandikira ku nsonga y'okuvetinga baministers week eno. Baministers mangi abavetingiddwa mwemu abadde omwami Magode Ikuya ono Minister of State for East African Affairs myaka 74 naye natugamba nti emyaka gye gino okulwala kiba si kipya nnyo kibeerawo olw'ensonga nti emyaka gyaliko emyaka gyegyo gitambudde bazze bamukwatiridde badde bazze bamukwatiridde naye n'ategeeza nti tekimugaana kuba nti asigala okuba nga asavinga bannayuganda era yagambye nti agenda kubanga awona mu bbanga eritali lyawala bannayuganda temulowooza nti agenda kusigala nga mulwadde. Wamu ne mukyala Joyce Naboza Sebugwawo naye yavetingiddwa n'agamba waali agenda kubanga aweereza bannayuganda newankubadde ayagala nnyo FDC agenda kusigala nga aweereza bannayuganda. Kabinenti eno empya munnange gye tugenda okuba nga ate tutunuulira tweyongera okufuna ate endowooza z'abagenyi baffe betulina mu studios biki bye balowooleza cabinet empya ate eyavetingiddwa era tugisuubiremu bingi because twalaba enkyukakyuka y'amaanyi nnyo nnyini ddala. Ekibuuzo kisooka kyengenda okusooka okubuuza ngenda kutandika na Mwami Mayanja mu kutunuulira cabinet yeeno. Is it a cabinet of service or it's a cabinet of eating? Nti buli omu bamuweeko naye afuneko kaanaalyo. Cabinet of service to Ugandans. Service to Ugandans. Nga bwe kyali kibadde ti. President Museveni atandika. Lwe yakwata obuyinza, lwe yawamba obuyinza bw'abantu. Wanze gwe mmanyi ye mukulembeze gwe mmanyi sina mulala gwe naalabye. I admire your courage. Okudifendinga ekintu kino naye nze nga bwe ndaba nayogera wano juzi sinakyusa bigambo byange bw'obanga okyali munnayuganda ng'otunuulira cabinet nodda ewuwo n'oggalawo n'ojjamu engoye n'owanika emikono noga nti bagenda bakolera eki nga nakyo tokimanyi ogwira ddala mu ttuluba Mukama wange Besigye yayogedde ku mukutu ogumu kuba musiru era bwe mubanga muli bangi mu Uganda dini mukola eggwanga ery'abasiru. Of course tunuleko ewalala twetooloddwa zi gavumenti mbulirayo gavumenti nga president wa myaka 83 nga wa bisanja 7 nga prime minister we yoyo sijja namatula manya oyo yali mwezi mu ofisi ya RDC abeera mobilizer ku district nafuka prime minister era mbulirayo gavumenti endala emu yokka gye tuba tutunulako twegombe tukope erina minister afaanagana n'oyo gweyogeddeko ze n'erinnya lye saagala diiga Mwami Magode. Now, era tukimanyi nti Mwami Museveni oba Kalulu yakawangula oba yakabba yalwangiringa campaign egamba it is securing your future. Whether Ugandans. You the bazukulu. Whether Ugandans. No.
is specific yude bazukulu kubanga ze bajjajja bange bonna mbamanyi teriyo yadde n'erinnya erifaanana eryani, so I am not a muzukulu, but yude bazukulu, your grandfather, and indeed is right, 83 years, you are fit, you qualify to be a grandfather. Jajja myaka 83 asakiwalinga future yo era ayise banamukadde banne. Waliwo ekigambo ky'oluzungu kye boogera ku bantu abali myaka gyo minisita gwoyogeddeko gwesaga kwogerera ddala amannya ge. Mu luzungu waliwo description gye bamuwa naye mu Luganda mbi nnyo, Luganda mbi nnyo. So bwe babanga abo be balina omulimu gw'okusekiwalingayo future, neni bajja bakolera mmwe abalowooza bwe mutyo. Naye nze n'abalowooza nga nze kino kisanja nakuna mchezo. No. Kino kisanja kigenda osinga onyumira President Museveni. And if you've seen him, kachanga tuva mu kalulu. President Museveni alimu is enjoying good life. Is appreciating Uganda alinga gye yakakwatamu. You see? Akola kyonna kyayagala nga teyeebuuzizza. This is not the cabinet I wanted. I would say expected. But what do you expect from Museveni anyway? So, nagamba nti eno cabinet yabasezi. Business enkulu kujja kuba kulya mirambo gyabo. And you saw it mu vetting. Ongamba otya nti omuntu bamuconvictinga by court. Era amateeka gagamba nti any public servant who is convicted will take 10 years. Okufuka minister. Kakati nze ndowooza debate ebeere. So what was the composition? What was the biki ebiri mu vetting eno? Nakolako wa mukwano. Na mukwano aleeta emmotoka empya. Alina department gye yali agonjezaawo, so baali balina interviews. Kati waliwo omwami omu twalinga tukola naye mu production agala ave mu department emu agende mu department endala. Naye nga human resource manager sengaawe bwe yagenda mu interview ebibuuzo byampoza gye bali ab'omukyalo obawuliza muzeeyo omukubira ku masimu oteekateeka ddi ogenda mu kyalo. Interview n'agiyita era ye n'akola ki? Omuntu yali tasobola kukwata kalamu na peni kuwandiika mannya ge. Yayita interview yalema aba senior 6 senior 4 diploma neki. Akati ntunuulidde mu Ruth Kaboyo nga nze mwena mukimanyi nti baba bayita batya abo mu Luganda babayita batya, basenga b'embuga babayita batya mu Luganda mwanyina wa Kabaka bamuyita batya? Bamuyita batya? Mwe bambe Namasole bayani simanyi. Katono Namasole. Namasole aba mama wa Kabaka. Namasole mama wa Kabaka. Namasole aba okitegedde Kaboyo azze anyamubuuza Anita Amongo amubuulira okubya Global Fund. Ekyo ekifaananyizo kyanyumidde nnyo, naye obutamala biseera bingi cabinet bwetyo bwejja okufaanana ekiwulira era egenda kukola ebyo nannyini bye yagitaddewo byagisuubiramu. President Museveni alina chance tibakyaguba bajja beerayo nga bafuwa vuzuvera kyekyo muzeeyo ekintu okirina atabula twala. Abanaku bo bajja kufa ng'ebirooto byabwe tebituukiridde. But President Museveni will go on and on and on. Katonda yamuwa ki Uganda n'amuteerako byonna so talina kyajula era talina kyasaba. Eyo ye cabinet yaffe. What inspires mukulu Museveni okulonda cabinet eno bweti gye what is his mission with Uganda? Is here to resist. His mission is to resist. Now if Ugandans say we want qualitative leadership, his business is to resist just that. Okay. So gwempa justification nti wasinzidde kuki awabadde Lwakana Lugunda a celebrated doctor newankubadde nga nze obwa doctor bwe mulinako issues eziri person ku nsonga y'omugenzi waswalule tetukyaswala byogerako. It's okay, thank you very much, yamujjanjaba era yawona. Now
awabadde Rugunda awabadde Amama Mbabazi boleeta ono prime minister what is the justification? What is the justification? Yanyonyola story okusinziira ku ngeri yalonda mu cabinet. President Museveni, if the business is to bwe kubanga kujeregerera bannayuganda kuba divertinga kubajja ku nsonga enkulu, imagine kino kikabinet tukiteesaako guno gwakumeka. This time would be used to discuss more strategic and productive issues. Naye tuli ku Nabanja simanya oyani aunya Magodi. Oyo Magodi. Sebuvwao and the people we are discussing bali mu evening hours ez'obulamu bwabwe. We are failing to discuss. Before we went into a pandemic, we had problems like unemployment. We are going to talk about that in the second hour when it comes to. For me, I would prefer because sincerely speaking, ati Magoda sick. Ni yagamba kuona. No, by the sina na bude bumunenya. I am just wondering, Museveni adda abalakachi to resist, to confuse young people. For abandi badde kati batunulira economic intervention is mu COVID eno tuli ku Magoda wetuyinza n'okera enkyanga yafudde. Yes, God forbid. it's very easy. Asokere bw'oba omanyi nti wazaalibwa era oli mulamu tewe confusing anga the end story is over. The best you can wish for as an African is to die at an advanced age nga Magoda. It's going to die. Nga kakande we ani kaunda we yafudde. Achulida. The angel of death is going to visit this regime of very old, senile men and women this time around. So President Museveni Nzobanga is preparing us to ablaze ourselves for state funerals. Because chirijimu kyabakadde, cabinet kyabazee. COVID atwala bali mu mbavu nganze. Oleta Magoda. So the president yekaika yamanyi bikibi ayagala. Sorry? Mwali mumanyi tasobola bakwata. Ani? COVID. COVID. Njakwata bakadde fa bavukata saa tukwata. That is what we are meant to believe by the scientists then. Okay. Akatuddeko ewa Mwami Kyagulanyi batena yetwongera okuwuliriza ku nsonga ye ku cabinet eno gye tulinola kuno olwaleero. Bannayuganda nga bannayuganda zino appointments kiki kye tuzifunamu oba kiki kye tuziyigamu? Mbadde namwe nsuubira nti nina omanyi n'amaanyi agakwata akazinda agasoose ne ganzigwamu okusinziira ku bigambo eby'ennaku ebisekebwa kubanga katono nnyo okugeza ku honorable minister Magoda nga bwagenda okufa emyaka gye tulimu nga even life expectancy ya Uganda yava from emyaka 43 n'erinnya paka ku 60 within this reign ya President Museveni. So kitegeeza oyo that is 7 and above. I'm coming. He's a walking dead. No, he's not a walking dead. He's still alive. According to the science of life expectancy. Now, past 60, now you are dead. Muganda wa. Waliwo eyafudde eggulo ng'alina emyaka 3 mwebiri. She was my friend because by then we were in the same party with her. Ne tuba nga tulina betutambuza. Yafudde nga alina 32 years. Right now we pushing abantu abamu aside because of age, of which tubetagako their brain. Mu America president waabwe kyemanyi oyo aliko ayinza okuba alina 70 and above. So and they are developed countries. Oluusi we tutunuulira netugamba nti if we tuleeta bano nga tetubasindikiza kubatwala we can benefit from them. So Joe Biden waba alina 75 ng'owaffe alina 74 is a mere minister, kitegeeza aba asobola n'okubeera president, alina capacity ebeera. So while we are going to benefit from him, by the way, asingira ddala wala abavubuka abamu be tulowooza nti baali badde b'amaanyi naye nga tebategeera bye bakola. Mwebali kankugereze. Mulimu omusajja wammwe yagamba nga nti COVID taliiwo
ng'akuba enkuŋŋaana babagambye abantu bagenda kufa abantu mukuume SOPs muwambale masks ye ng'akuba enkuŋŋaana buli lunaku naye is a youth ng'alowooza nti tugenda kubeera mu adungu buli kaseera therefore abantu bwe batyo abatagaliza bannayuganda yeesimbye ku bwa president yali akubanga enkuŋŋaana buli kaseera nga bamugamba munaye abantu bagenda kufa at least beera n'abantu 1,200 ye ng'agamba abantu bange Museveni talina abawagizi kyova olaba nze aŋŋaana okuba enkuŋŋaana mu bawagizi bange mukyala Dr. Jane Ruth Acheng by the way naye talina amagezi kati I cannot spare someone akola ekintu nga tafa ku bulamu bw'abalala omuntu yenna alina okufaayo ng'amanyi nti olina mind you about your life and other people's lives si kwefaako wekka nti olwokwanze nyambadde masks therefore nze nyambadde bulletproof eyita akalwadde a virus eyita buli wamu nyambadde bulletproof so obulwadde tebugenda bakwata mwenna naffe abantu abamu ne tugamba katugendere ku ekyo so covid bw'aba attanga atwala buli type y'omuntu irrespective of your age, of your color, of your tribe, of anything. Of where anything. you come from, yes. of your family background. So, ba minister baffe bano, president beyalonze tetusobola banyoba era tetubayisa mu maaso. Why? Waliwo vetting committee ngane there would be vision bearers of opposition mwebali era nabo nga balaba ngera bakuba engalo you deserve to be a minister you deserve kati nze ndi wano nga nfuna okubikulirwa okwabannange revelation ng'etandikidde ku Nabbanja mu baminister abaliyo nani ono Mpuuga yes nga mwali nga bavetinga n'avaayo n'adda ku kamera mu kkubo mu lukuubo n'agamba bamuyisiza mu lukujjukujju nga ffe tetulaba. Really, what is the procedure? Omuntu abaze mu kakiiko maybe lwakwanted to right, we cannot really reaffirm nti maybe webatuula they can even write nti this is supposed to be read somewhere. Naffe netukiza ntugamba musajja yataddewo input ye yadde it was surpassed, it was overpowered nayitamu naye in writing this is what they agreed on as opposition. Kubanga ffe tuba twanga opposition abatawabula wabula abagala okulemesa ekintu ekimu okubeerawo. So naye olumaliriza ngadda mu lukuubo tebawabula bo badda mu lukuubo baagala kulemesa nti tukole kino nedda ekyo tetukikola then tukole kiriwa mubawo omukisa okwanja ensonga zaabwe. What I'm saying, singa bali ku side ewabula fenaffe netukiza tugamba yes these guys balina point bazze kuwabula so si kulemesa. Twali badde tu wali owulidde yalemesa nti mutu awabula nti emiliyoni 2 ez'emmotoka temuzituwa mugende mukolemu kino ng'era nemuteekewo n'akakiiko akagenda okirondoola nga kikolebwa singa mugamba mwekengedde nti oli gwe munaazizaayo agenda kuzibba. Wali okiwuliddeyo? So webanga nga eyo yeggwanga lye tulimu buli omu yava ewaabwe gye yava ng'agenza awantu kwenunula yenkola gye bakola. Kyova olaba bagenda ne bafuna miliyoni ebi kwabayiza baali bagambira 5 eggwanga nga bagala kulyemalira naye just calculate miliyoni 5 times 529 at times even 230 n'oyo omubbi yegattako ne babeera 230 MPs bwa mulimu wa commissioners of parliament. Woba obazeemu nga 529 buli omu bagendamu wa miliyoni 5 at times bagula n'emmotoka za miliyoni 8 miliyoni 5 ani alondoola? Parliament yateekawo akakiiko akagamba nti bwebanga tusanze ng'omubaka twamuwa miliyoni 2 agule emmotoka ya miliyoni 2 atuleetere receipt agende ku URA aluleetere gundi ne value
nti emotoka eno yagigula miliyoni 2 receipt agitulage. If they do that, obubbi bwe bamenyiza abantu bwali badde butandikira mu parliament okuggwawo. Naye nga bikyalimu ebyo nti tewali agamba tukkiriziganyiza parliament buli omu bamuwe miliyoni 2, no one talks about it, kiyitenga bwe kiri. Then we are going, n'ogamba n'okungamba nti tubadde tutuula mu tenti naye buli lutuula tubadde tumalawo miliyoni 8. Tugenda pangisa really bannayuganda kibano, we lost patriotic Ugandans. We are now staying with thieves around us. The NRM thieves. No, So Parliament is dominated by NRM. Talk about them. We lost patriotic Ugandans who are servants. We are now surrounded with thieves in parliament. So, we know Ogamati president yalonze minister abali ba minister kati njagala ombulire nabanja bakamwesiga ebisanja bimekewa. Kyogamba president yabadde talaba nti nabanja muweereza mulungi mu kitundu kyabwe. Muwo bwa prime minister agenda kunkolera, agenda kukolera bana Uganda kubanga nze last time nabagamba ffe kye tulina okumanya kuyiga roles ez'aba minister ziri ki. Wobanga omaze okutegeera roles z'aba minister tobeeramu nakubuusabuusa nti ono minister omukadde gwe balonze. By the way, ni wabanga ali waka owa ICT ni wabanga mwalonze Nabbanja Nabosa ni wabanga Nabosa by the way she has been a good leader in this time round tulaba minister balondeddwa namba esinga y'aba ministers sibandamaji. Kitegeeza nti omukulembeze gwanga ali mu transiting okuva ku ba bushmen okudda ku bantu bano ababulijjo. Njagala osooka omanyi ebibuuzo by'okwogera ku last time cabinet ewedde mwalimu abanamagye bameka? Because now we are comparing the last cabinet and the present one. Mwalimu bameka mu cabinet ewedde era how they perform? If the president they didn't perform. No, if the president ajirina mu mind yenti is transiting from the other stage to another stage, we only clap our hands. Netumupira mu ngalo netumugamba yes naffe otulowoozezaako. Wabanga endowooza ye gyali President Museveni ayagamba nti now it's time for transition, we welcome the transition. Wabanga ye endowooza ye yuji yagamba nti nalonze ba fishermen nga Jesus bwe yagamba era ne mubamu n'agamba naye wobanga otulina Scott eyes nti otunulira no side naye ng'oli mu kulaba ono wano mubadde ngamba minisita ab'endali nga bwe batyo nga akuyita agamba wa Besigye nga naye nga Museveni yamuyise nga mwebali abo bakuyise kami Besigye wange sorry ngate najjukira nti President Museveni yamuyita nabo nga mwebali. Therefore nze wemba ntunuulidde baminisita bano tebalina buzibu. So n'olwekyo tugenda kubeera ne government etambula obulungi. President Museveni alina ba advisors abamu advisinga ku buli kimu. Muganda wange ayogeddeko ekigambo ekigamba nti ekintu akikola nga tosoose kwebuuza. No, yebuuze kuba si buli omuntu agenda kufeera agambe nti omumbejja wemba ndeese Nabbanja oba prime minister agenda kola, wemba ndeese Alupo oba prime minister. No, alina ba presidential advisor ne ba senior. By the way, bakola omulimu gwabwe. Yes, kyekibasa basasula okukola emirimu gyabwe era kyemanyi bakikola. So wano jo wano Dr. Musenero babadde bamubuuza how is this pandemic going to be controlled? Nagamba His Excellency Nsubira, according to my knowledge of medicine, tukole kino ne kino ne kino. Pandemic tujagirinya ku nfeeta as we used to do. So advisors of the president bakola tewaliwo ekyo tugenda kijjawo ekyogamba nti president akola ebintu nga teyebuuziza ku muntu. Nedda, ekyo si kituufu. Now wemba njogera
at times I refer mu constitution yaffe. Constitution yaffe yawa obuvunaanyizibwa ba ministers nebateerawo nebalambika mu ngeri ki gye bagenda okukolangamu emirimu gyabwe without interfering into the technical stuffs of doing things, of how they can perform. Kitegeeza webanga bali mu kikola na kibagamba nti article 113 subsection 3 ekuwa roles ezaba ministers no wobanga okitegedde gwe muna Uganda oli eyo ng'oyagala okutegeera nti minisita tebamulonze kujja kugulirawo nsolo z'amazzi, minisita tebamulonze kujja kusikuwa amatooke waka, minisita tebamulonze kujja kutwala mwana wo ku ssomero wabula kujja for example minister wa works si agenda okuvuga kitractor nti ali mu kulima kkubo ligenda mu ekansanga. Nedda, waliwo ba technical officers, ba technical staff abavunaanyizibwa. That's the reason as why at times tebalonda na engineer kubeera engineer okubeera minister w'enguudo. Lwaki you only need to be courageous enough no gamba now I'm implementing this according to my role, to my constitution. Wogenda mu parliament, how do you conduct yourself? What do you do in parliament as a minister? What do you do in line with your line ministry, according to your guidelines, to your roles, according to the constitution? What do you do? Okay. So ebyo byonna ffe bannayuganda tunamala okubitegeera. What is your input in budgeting as a minister? Which portion do you fight for, or do you ask again okuja into your docket as a line minister? Ku engeri ki abantu gye bagenda okufunamu services. Kubanga a minister is there to serve, and a minister is for everyone. So bannayuganda beetaagaani era beetaaga ki mu buno obudde? Service delivery. So batunuulira president kyemmanyi kozi nze kiringa kumbuuza nti olowooza Robert olowooza nsuubira anyirira kulya ki akawungeezi ka leero? Wemba nga wooli n'emmere simanyi oba emmere gyeri oba ofumbisa nko oba ofumbisa sigiri oba ofumbisa masanyalaze, kati nze nkuwe ansa nti okay mu bwongo bwo olabika ogenda kulya kawunga na bijanjaalo nogamba kalira bono ani kugenda okuza mu kawunga, you get. Therefore President Museveni sobola mulowolereza kikyasinziirako. However, on my side bonna balonda, for us we embrace them, tubaaniriza kubanga we expect them to come okutusavinga. Bonna bavuddeyo baze kusavinga muna Uganda. So that's the reason as to why nze ngamba nebanga bakuwadde nti gwe Prime Minister ng'otambulirako motoka munaana ezikukuuma, mind about the nation, mind about your country. Just know that you are Ugandan, era bakulonze kuservinga beyond your capacity, beyond yourself, but serving the whole country. So you serving the nation, you serving the country, you serving Uganda. Everything that you think of, think that you found here Uganda, and you go, Uganda will be left behind. Okay. So basavinge nga bagenderera eggwanga lyabwe n'ennono zaffe ezanga bannayuganda zetutambulirako, democracy, patriotic, pan-Africanism, socio-economic transformation. Exactly. Okay, tuyenze ge mwami Kyaguba ate tunatulokanga tugendako okuwumulamu okutonotono. Mwami Maida, in case of ina submissions about what Mwami Kyaguba say before we go for nze kintu kimu abalabi ba voltage kyenjagala tulowoozeeko. Mu kaseera kano ndowooza tukwate cabinet ya Idi Amin tugicomparinge n'eno. In number? No, in terms of substance. But in a military regime, I wasn't around, so I can't compare with... That is your problem. You can go on lamenting. I am telling our viewers that it is time today we get Idi Amin's cabinet, tujigeragera nyene ya Yoweri Kaguta Museveni,
tutunuulire ebyo ebyakolebwa kabineti ya Idi Amin mu myaka gye yabeera wano, tugeraageranye na biki bye tusuubira banokola. It will help us to answer the question of who is a swine. Right now, ICT. So I'm now comparing. That one ICT right now, ICT. So are you trying to answer the question who is a swine? Exactly. Fine. Tuwumbula mu katono nyenyeddira tukoma omusawo yaffe ey'okubiri tugenda kuba tutunuulira ensonga ya COVID-19. Omukulembeze gwanga agenda kuba nga ayogera mu ssaawa ate ku ssaawa bbiri ez'ekyo ky'olunaku luno olwaleero era nga agenda kuba ayogera still ku nsonga ya COVID-19. So tugenda kuba twogeramu n'abagenyi baffe betulina mu studios tulabe how best could this pandemic be handled. Yalibadde ekwatibwa etya okubanga tusobola ogicontrolling ate ne tusobola okulaba nti tuvaamu nga ffenna tuli balamu bulungi nnyo ddala. Ye abaffe COVID-19 yasooka oba lockdown gye twalimu last year tetwafunamu byakuyiga bwekiba nti essaawa zino tukaba okuba nti kuno ate weevu eno munnange tunyigiriza nnyo oxygen wakunoonya bunoonya tulabye enamba y'abantu ate abafa munnange yeeyongeredde nnyo nnyo ddala. Kati komeo omusawo yaffe ey'okubiri tugenda kuba nga ate tubyogerako temuvaawo. Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 oyannema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative Dig Talk etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugenda mu maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop, and smart TVs. As we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces.
I was hosted on Alternative Digitalk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Digitalk. Digitalk, the way to go. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Kulikirenye ddala mukuumulamu okwo the voltage program gy'oli mukulaba tukyagenda ddala mu maaso mpaka ssaawa 3 ez'ekiro ky'olunaku luno olwaleero bw'owulira kasengale kano ng'omanya nti ffe bwe tulinya okuba nga munnange tukutwalira ddala ate butereevu nnyonyini ddala amannya nze omumbejja Luwedde Lilian era nga ndi ne bannange mwami Mayanja Robert independent mind talina kibiina mwagwa naye nga muwagizi wa kibiina kya Forum for Democratic Change era awamu ne mwami Kyaguba Katongole naye munnakibiina kya NRM bwe tugalagaya mu nsonga te nga bw'oziwulidde era mu ssaawa yaffe esoosa tubale twogera ku nsonga ya cabinet era nga tumaze okuba nga ate tugiwunzika era nga mu kaseera kano tugenda kuba twogera ku nsonga ya COVID-19 eyakutte wansi ne waggulu bannayuganda tulina okuba nga munnange tuwebereramu tuleme okuba nga ate tukwata ensonga eno nga tugigalabanja bugalabanja munnange so betugenda ye topic tetugenda okuba nga twogerako mu ssaawa yaffe eno ey'okubiri era nga ngenda kuba nga ntandika ne mwami Mayanja. Mwami Mayanja, olowooza COVID-19 pandemic eno yalikwatiddwa etya by government? Enkwata gye yandibadde egikwatamu eyo yennyini gye yatandika nayo, naye Abaganda balina olugero oluga nti empisa embi zezikusooka mu bbaasi okulinnya. Lwaki kati tulina akatuubagiro? Kubanga President Museveni yalemererwa okufuna enkola ekugira ku bizzukulu bye nti waliwo ebintu ebitakwatwako mu nsi. So enteekateeka ennungi gye yali alina ku lupapula y'okulwanyisa COVID neyonooneka. Omukisa gwe twali tulina Katonda gwe yali atuwadde nti nga COVID tannatuyitamu nga bw'akola kati twandibadde tupulaninze, twandibadde buli kijja kati nga tukimanyi ng'era twakyetegekera dda. Nyumiddwa nnyo New Vision ng'ekubye omutwe ku bwetaavu bwa oxygen. Ngamba naye Museveni yatugamba nga tutwala mu lockdown yasooka tugenda gwa cover tuwulirize omulabe bwakola ki. Era ebyokulabirako bibaddewo Italy, India, wherever. Nga tukimanyi nti one of the requirements Bannayuganda twafuna ekyokuyiga mu biki bye twalaba mu mawanga. Kyekibuzo kyennyini kyenziramu nti tetulina kye twayiga era nze siyinza kunenya abantu ababadde nga beebuuza nti COVID waddala. Kubanga bw'obadde ng'osoma ku COVID ng'otya naye bw'otunuulira abalina okutuyambako mulwanyisa ng'enkola yaabwe olabira ddala nga bino kiboozibozi. Lwaki? Nti mu lockdown eyasooka twali tukimanyi nti virus eno ekyetegerezebwa bwetegerezebwa era erina ejja yeeyubula n'ekyusa kati ze bayise variants. So twandibadde tutegedde nti bwe yagenze Italy yakoze eki? Tiyassa abantu mu numbers. Baafudde ki? Tetulina ICU zimala. Kitegedde nti number 2 mu ICU tetulina enough oxygen esobola okutuyambako singa ekintu kyescalatinga. Number 3 twandibadde tukyusiza ne programu yaffe okudiringa n'abafudde, kubanga tukimanyi nti omuddugavu tosobola mudivorcinga nakungubagira mufuuwe. But this is a pandemic. Olume luli enkwata gye lukwatamu tetunaba nagimastalinga nti ddala COVID akwata bwati. Panga nze manyi ku KCC waliwo omwami deputy director yafudde, naye be babadde babuulira eggwanga ku COVID abadde sanitizer abulako kunywa munywe. Okiwulira?
siye muntu gwosanga mu bifo ebiri crowded, but somehow ya contactinze akawuka era yafudde ndowooza bamuzise leero. So tetulina sure nti covid atambulira mu ebyo bye babadde nga batugamba. 2 tetukyasobola nakakasa nti symptoms ze batugamba tineeno variant ezikola ki, because abantu kati bafa unnoticed. Therefore bino ebiri mu Uganda bigumiza omwami omu kye yagamba that when the nations fail to plan, they plan to fail. Government ya Uganda ku kya covid bagikubye ennya bya bwereere eremeddwa. Naye mu kaseera kano basobola kukola ki? Lockdown is not a solution in Kiddamu. Okiwulira? Okukozesa eryanya eringi ennyo ku bantu ku kizibu ekitali kyabwe, it is not a solution. The only solution is we need money to mass vaccinate. Kyekyoka kyokka kye tusigaza. Number 2 n'ekyo tekisoboka. Nti twewole sente Museveni ne banne bazireceiving bazimbe eddwaliro eddene eriri fully equipped to deal with this nga China bwe yakola Wuhan. Ekyo Museveni nze ndowooza tetusobola kimusabira. Erya Wuhan balizimbira muri time ya myezi bwezi. No mwezi tegwawera, there were 10 days. You understand? So kati osubira nti tugende tukirize President Museveni agende mwaye mwefu yewoleroni atuzimbire eddwaliro ali equipping ligwere mu budde. Ezo sente zijja kuliibwa buliibwa nga ziri ezasooka. Yalonchinze n'oluguudo lw'ekkomo. For me right now, I get confused. What is our priority now? Do we need roads? We need people to be alive. That is the question. In fact, it's a project yandisose n'okukiyimiriza n'akiyimiriza. Okiwulira? Because right now the imminent threat against Uganda is COVID. Every day tuluzinga abantu abataka wansi wa 10 mu buli district. You understand? Kakati nze bwongamba mbu agenda zimbe enguudo z'e Congo, okay fine, kirungi, but not now. Tekyetaagisa kati essaawa zino twetaaga kulaba kubanga tutunuulidde covid nti atta abantu, naye ate ebizibu ebirala covid byaleeta byo tetugenda bitunuulira. So nze ndowooza nti nze nagamba wano juzi ti ne budget bandigirikoolinze ne baddamu ne bagyetegereza now that they are alive, because if this is the second phase, how many phases must we wait for? And if the second phase has been this serious, what happens on the 7th phase? Now, government must think outside the box. Bino badana atwine bibalebera mbu ate tugenda kuggalawo simanya temunaabye mu ngalo. Tukesisi bw'oba oyingira batuterawo ekinaabirwamu engalo. Kibadde ne tapusi 7 wempitiddeyo olwaleero kusigaddeko biru y'amazzi. Kesisi egenza olaba consumption y'amazzi ku kantu ako nene kusigaddeko tapu ezi bbiri. Kyokka yakidesigning ayagala nti at least 7 people naye nga observing social distance. Now you can imagine commotion ejja okubeerawo ne BZD nga butapu buliwo bubiri. Now that is how serious COVID is. Until today, government has refused to answer we tusinga ogyetaagira. This would be the time government wevaayo negamba nti national water for the first time mbeerako patriotic Uganda is under crisis, water is free for 3 months. Government yandivuddeyo negamba umeme during this very critical time amasanyalaze tegabeerako bubeezi kyokka naye tugasubsidizing. You know, I have heard people say President twale mu lockdown simply because people die. Okay, suppose we wake up nga tufirwa abantu 10 per hour, where will we go? Ebizibu tebabidduka, ebizibu babifacinga, and one of the solutions is okufacing ekizibu is let us agree to vaccinate. 2, sente ze twatutte mu defense eddagala weeriri eddagala tusobola okufuna bwe tuba nabadde ndaba second waliwo batch waliwo yayingidde ekiro waliwo yayingidde ekiro naye bwe tuba tubadde tusobola okwewola okusupplementinga state house ne president office expenditure, then we can borrow to have enough vaccine okugema buli muna Uganda. But most importantly,
okumotivating aba frontline workers west special abasawo n'olwaleero luno gavumenti eganye okurespondinga permanent secretary minister of health abasawo abakola phase eri babanja. Now what do you expect? In fact mpuliddeko omuntu omu complaininga if 10 people die munana gufanjala. Why? Mayanja bwendwala nga gonzijanjaba gye banzijanjabira gwe totuukayo. So bwe mbanga njagala mmere bw'ogenda n'ogigula ogiwa oli ayina suuti naye oyo ayina suuti ayina abalwadde bameka baatendinga tu. So anabeera wato kakasa nti nze aliko oxygen ndidda akamere. And you can imagine pressure covid gyekuteekako ngosa naye nga mu lubuto temuli muki. Mu Uganda mwendabye omuntu aliko oxygen nga taliko mazzi temubirabe ebifaananyi. Omuntu alina oxygen cylinder naye nga talina ki ate oxygen cylinder etwala mimwana nyiino. So there are people even who have argued that mismanagement munzijanjaba n'abantu ebatta. Era omulala yabuuziza nti okay fine tulina threat ya covid but what happened to diabetes, to hepatitis, to HIV, aba cancer nabo as if zino zagenze muki. Now I can conclude into that government eno eyinza okubanga kino ki project kya covid yeyinamu. Mwami Mayanja abantu bafa tesagita tesamala gajita project mumbeja irini mwebyamwe byabambejja Ssaabasajja talabwa mukamwa okiwulira ne bwakola atya abaasiimye busiimi. We are now talking about modern state affairs. Tulabeko government nga zeekobaana abali mu government beekobaana ate mu Uganda si kipya batuleeterako vaccine egema abaana nebatta ne batwetondera. Bino byenjogera si bipya because lwaki sente zetwasooka okay bwe babanga tebalina kye bafunamu. What is the recent report about the hospital that we were supposed to build during the period lockdown? Bacha planninga gula chume kinakola oxygen. No, ettaka tewali bagula mpewo. Number 2, what happened to the money that had been allocated for those frontline workers benjogeddeko? Zaliwo mumbejja. Now, if that is the reality on ground, tusobola tutya okwewala okugamba tino project government ina sente zeyagala, but in order to get that money erina okufuna a specific number of deaths for the world to come to understand that there is a crisis in Uganda. Therefore nenga jukira eno government avenues za sente endala ebadde zirinamu obuzibu. So lwaki tokkirizaayo ba peasants nga baabo nga bukadde bunane bufa gwe nofuna guloni nokola ebyoyina okukola. So it's a conspiracy that we cannot divorce ourselves from because of what we have seen. Ambulance zebatugulira emotoka zebagaba ku district bibe naiba ebibuze byebuzibwa bana Uganda. Last time bana Uganda bawayo naye bawayo tetulaba wayo tutulaba kitebe. Dr. Besigye yagamba mbu yesi mujaga okuddira embuzi yemu yekajja alina bwati agenda agisibe ku nkondo okusibiddwa empisi. You understand? Twawa babbi nga naffe tukimanyi nti babbi okiwulira baali bo bennyini bakaayina parliament egamba president watutte nyingi akakiiko kateekebwa okulondola ebintu bino bazikaali kakulemberwani kuba ne Google bw'osaakinga tekamulina kaali kakulemberwani mwe mubeera wano Katongole yani no Katongole waliwo nze mwemanyi omugenzi Katongole waayitoli nalabamu n'omwami Kabushenga. Okay, tubakubireko mu ngalo bakola omulimu omunene but then there was no threat. Okiwulidde? Now COVID is here. Ettaka teriiko myaka, etta abaana abato, abavubuka, abakadde n'abantu abakulu. Etta abanene, etta abanaku. Kiki kireetedde bannayuganda okuba nti tebajjumbidde nnyo ensonga ya kwegemesa? Okwegemesa nakugamba nti is it the government etataddeemu nnyo maanyi okwegemesa nako kwali problematic lwa nsonga. Nagamba bakiri eddagala gye baleeta baali specific. Baani be bagireetedde balireetera bakadde. Ne bagireetera ba frontline workers. Kati wa boda ng'omwagaza ki okwegemesa. Government erina okusooka eddayo erivasinge its approach to vaccination. Okitegedde? N'ebimu ku byeraliikiriza ministry okuba nti kati ate abalwala ennamba ey'abantu ate abagemebwa. Nabyogerako wano eno ne mbagamba nti nze nali nsuubira nti vaccine bwe zinajja wano
bannasayansi baffe in courts kansubire si bamama fiina nti bagenda kuddamu baraninge tests ku ddagala lino okusinziira ku genetic composition yaffe ffenna tukimanyi nti septrin oba aspirin ddagala naye waliyo omuntu nga septrin ne boonywera ku kikopo ng'olimira ekikopo ekyo mulala n'akinywerako ng'afuna allergy. Kakati ffe tetwafuna mukisa kukebera bannayuganda ne mu HIV bwe tuli bagamba HIV bwe yeeyise South Africa n'eddagala libamira ddala nnyo kulya ffe ki abannayuganda naye no vaccine baatuleetera jumula owa blood group O I think zendoza bali beetaga basooke bakole check bali balina osooka okukola mass testing amawanga yonna South Korea voluntary mass testing mawanga kyeddala Malaysia for them testing first comparatively ne wano test kati bagisazeeko yafudde ku mitwalo 2 kati ndoza ya mitwalo 5 ku 7. I think those are not quantity sentences zibadde nnyingi emitwalo 2 omunayuganda owayenga twewola bwe tubanga twakkiriza nti luno lutalo era government ne tujuwa omwaganyo okubaako enkola gyekolamu nga ya lutalo bwe twewola zino sente zandibadde zitukolera ffenna ne batutestinga naye bwe twagenda ogula testing kit ng'eyo Uganda ya bbeeyi nnyo kuje Kenya kuye Rwanda abambejja balina bye bakola ki bye bayisaawo so olw'okuba nti tulina gusiriimu mu system zaffe gwe bayita corruption bino ebintu bigenda ku abantu mwesabire bigenda kulyako bebiridde bwe binaakoba biddeyo gye byakola ki naye nze sisuubirawo nnyo nti kakodyo nti gavumenti egenda kukola ABC kubanga erina proposals ennungi ku lupapula naye yalemererwa okukola ku nsonga gye bayita moral fibers zebeekola nabo mu gavumenti ti omuntu abbanga kaboyo naluli yabbaza abalwadde omulamuzi n'amusalira ekibonerezo n'asasula ssente bwe yatusasula naga abiwedde musobola n'okunyongera nziba endala bamukomezaawo okitegedde amukomezaawo yone yatukulembera juzi nga tuli mu corruption wooko ye bwe yatambula kwolwo mwoyo mutukuvu namukako n'ayozaawo buli bwenguzi bwonna kati abambejja n'abalangira balikkiriya basaana okuweebwa omukisa omulala baddemu bakole ki banyagulule ebyo oyo ali eyo ngaloza mbu gavumenti mulero pulezidenti agenda kujabyeko byatugamba bw'anaaba aggaddewo ajja kuba avudde ku flying pan ng'agudde mu kyoto wakati. Okay, tweyanziza nnyo mwami Mayanja katudde wa mwami Kyagulanyi still nawe ngenda kupozingira ekibuuzo kyekimu. How best could the government have handled this pandemic nga tekinnatuva mu ngalo? Okimanyi nti olwaleero mbadde mayinze kunywa kacaayi ngende mbadde sikyajjukira nti nange tukyayi kubanga omukulu ayogedde byonna n'abimalayo. Anyway, this time around, I'll concur with my brother because this is a positive question that needs positive answers than negativity. Ebiseera ebisinga abadde atuwanga negative answers nedda ekyo naye ku luno being that a COVID pandemic is there, so nebyerese tubiraba tujja kukkirizaganya ku luno naye kubanga ne president eyo kyasinga okutunuulira nekyo yabadde of recent yabuuza bannaye radio zange ne TV ez'abaana zalagawa for instance n'agamba kati abaana tebali mu kusoma radio ne TV era mukama wange nsuubira leero kyaba atandikirako ku address radio ne TV. So COVID nkyogeddeko musaawe esoose nti twateekamu ffe bannayuganda okubalaata ne tugamba okubalaata kuno kuva ku bibuuzo ebyali byebuuzibwa ku ddagala n'abakulembeze baffe bateekamu okubalaata nti mukimanyi olaba ntambudde Uganda yonna ng'anoonya akalulu nga COVID tanzise bannayuganda bonna ne bagamba nga woyita mu kikuubo muno mugenda mwekute n'okwekwata mugenda kunonga naye nga tomanyi liriya nsimanyi wasuze naye nga tomanyi nasuze naye nga twekute ku mikono tuyingira kikuubo
ate mu kikubo tusanga n'abalala ne tugenda bonna nga buli omu kwegamba nga buli omu yakivaako. Last time nabagamba nti COVID try to my friend doctor ali awo Mulago yangamba okimanyi nti ne bano betusigaza abasatu in the whole country betuli mu kujjanjaba kati badde ewaabwe essuubi bweri nti bagenda kuddayo ku COVID yasooka kubanga twali tugezezzaako wetwagenda mu lockdown nga Abannayuganda bazzeemu empisa nga we've come to the second type of people nga tuvudde mu sande mu that category yes nga fenna Bannayuganda twali abamu nga babuuse bazze mu number 1 naye nga waliwo abo president bagamba nti bebasi abali mu category number 2 right now akalubwe kagwa olwamunaffe omu yagamba nga tekisoboka nedda ne tudda mu third group of people kati abo abakyasigaddewo nga bakyali awo be bababuulira abannaabwe nti bannaye ekintu kyatabuse Turkey kintu kyatabuse Italy so be babali mu category number 2 kati ffe nga Bannayuganda tubulamu baida twafuna ambassador wa sirimu mukulu tala muteri kabaka wa Buganda nga ye ambassador of HIV enkyali kitujjako okubranding omuntu ng'alina erinnya erisingako ery'amayanja oba eryange abeera ambassador wa COVID. Tubeera n'abambasada ba tourist, tubeera n'ambasada sibanyi bambasadazi b'abamalaya, bambasadazi b'abaki. Lwaki tetwa branding ne tugamba kati now TV zonna, radio zonna zitandika okulanga COVID-19. Ministry ogosimu mu ministry okubanti okola ekyatujjako ekyo kyali ki sente bazibba so tukaba ani gogambe yazibba sente bazibba abali ministry osobola okungamba ba doctor betulina emitwalo egitasuka 15 in the whole country babanja omusala ba medical intern bakajja bekalakasi nga Ministry of Finance egamba ne babagamba bate mwagala akola mugenzi ja kuleta abalala munabaja chuba bino bagamba tugenda kujja omusawo nga yasoma nga mazima ddala yasoma anze nasoma ebyo okujanja be no sokolinde Lilian gwe osobola okola mu kifo kyange nze nasaba vet medicine nasoma vet medicine can you work Westali no gamba nti ente yegenda kuzaala naye ebulako enaku 2 kangende njizaalise so mulimu ebintu ebimu nga it's not history it's not submass nti YDV YDA DXDV nti ogenda funa final answer. This is practical okujja kuba na mpozi nga musawo wa kedi ngoba mama fina nga yeyita musawo nti nange ndi musawo mama fina so ebintu ebimu tubijjemu amalala webanga bali nga omusawo ali mu kubanja Omunayuganda ogende ekyuma oleeta omusawo omulala so mu ministry omo nze nabagamba one day president bamufristinga ne bamugamba omanyi tugenda kugula ambulance ne baleeta double cabin ezitwala amanda ezitwala amatooke right now baziwana ba RDCs ezo ze baleeta mbuzi ambulance za districts za hospitals even a referral hospital ngeri ambulance double cabin. So mulimu ebintu ebimu nga we are not negative on issues naye nga tuli mu kutambuza ekintu kye twogerako ekituufu ekyaddala tosobola kuŋŋamba nti mulemeddwa okuteeka ebirango ku radios ne TVs the whole country ajumani gye bawulira olwabwe mubateekera ebirango ku TVs ku radio zeewaabwe mu lulimi lwabwe nga before even you impose curfew, before even you bring in police to harass people. Ngatemuna bakugamba kuba Bannayuganda they are not cows. Police officers, policemen on uniform, just mind you, mulimu abantu abayita ku makubo nga balina nga mama wo yali ku board eyo oba muganda wo yali ku board eyo. Therefore togenda kuŋŋamba nti ogenda kugamba kukwata bukwasi kwa bodo mukwate jeke nga mama uya ali ku boda bodo musule ekigo no so ebintu ebimu tusaana feke nyini twekube mu mitima owa boda owa police if you woboli mukola omulimu of keeping law and order
you only support owa traffic owa boda boda wajja gamba muganda wange ovuze kiro naye obadde olagawa ogamba ono omukadde aliko oba muganda wo omugamba because they are human beings like you omugamba omanyi kyoba okola va ku boda boda kubanga obudde buno bukoze eki mwami Kyago waliwo essimu eze. Hello. The voltage your program gyokubyeko amanya gone gyosinzidde. Norman. Yes, Mr. Norman. Shoka ne Mayanja ne Mukulu Kyago bakoze olaba Robert. Eba zokwati oba obudde okwongera okusanga ebintu ebitambula mu ggwanga muno naye nina banga bbiri oba ssatu banjagala okwongeramuko. Ekisooka kya byonna kiri kuweevu nga mugamba ina weevu ya covid eyokubiri eyongedde okulaga byonna nti abatwali ggwanga lino bo balina engeri gye balabamu ebintu nabwe kityo engeri gye balowoozamu naffe ezeewuunyisa nti nagenda baminisita w'omweggulu ng'agamba bo amazima amatufu bakola ensobi okuzza abaana okubajja ku masomero batwala mu byalo nga nabwe kityo singa baali balina endowooza ey'amangu oba mubungu bubasazanga ffe oba oli abaana bangi bate basigala ku masomero then zino vaccine ze bagamba niziba nga zikola ku baana abo nabagemera ku masomero nebakwata abaana ne babasindika mu byalo n'abeerwengo nawa ne batambuza covid saatanya kugamba neweewunya nenge neweewunya obakyalina kigenderere ensonga eyokubiri ensonga eyokubiri njagala Mayanja yatera mweza katobaki awaayo obudde okunoonyeza kwegerimu bena amawulire bagamba zino vaccines balinga bazitugabira obugabizi bazigambe francis wadde kubwerere issue eri gavumenti erina sente zigula vaccines naye ngaerina za palamenti ekirimu abantu 5 n'omusobyo oba vaccines gye bazikolera zaggwayo kyaba bayita obusolesoole kati nabakwale press conference ne bayita n'engalo mu maaso nga basanyufu bazibu naye nga baleese vaccines emitwalo 17 kale emitwalo 17 ku bantu miliyoni 4 abafi ani awo byani ekisembayo Mayanja mmanyi muwagizi ate memba lukulwe awa FDC naye oyo omukyala ku myaka gye okwevaamu gena kubanga kunywa n'abemu genda akolere gavumenti yemukolaba obugwe Mayanja binyonyole bamuleseewa ki ekiswalo kyebagamba okuswalira ebuko oba okuswalira ebuganda oyo omukyala ye kati nga baactivist abaana badde bamulaba nga Mayanja n'abavubuka abalala nga bamulinamu essuubi abalesakya Mayanja tebanga naawe kati gwosigadde nga naawe bakwogereza we balina okuweereza tweyaza nnyo tweyazege mukulu Norman gena kuba goddibwamu ayogedde ku nsonga ya second wave ya covid-19 ensonga y'okuzza abaana ewaka nga bakyali nga instead of okubaleka kusomera ne basigala mu bisulo baddayo waka abamu ndoza bwe batuuka mu byalo kwe kuviirako okusaasaana kw'ekirwadde kino ekya covid. Yes, omukubi w'essimu bayira abadde so objective nti mulimu ebintu ebimu nga buli omu abiraba naye we Ugandans twejjamu embeera ya patriotism. Okimanyi nti waliwo essomero erimu mpozi nga tetubeera mu Uganda abantu nga abalala naye omuntu abeera mu Uganda yalaba amawulire ku NBS one day nga bataddeko omwana baali nga babagalira ne bagamba temukubira bazadde bammwe kubagamba nti muli balwadde naye nga abaana balwadde baki COVID. So such Ugandans nga tukyalina eyo type y'abo abanoonya sente nga tebafa twagendako okusomera erimu sigenda kulyogera yogere no it's not ESCO. You are not patriotic by hiding an evil. Listen, it's not ESCO mu type nganze okutandika okwasanguza ebyama like that kyenkugambyeko kyekyo twagenda kusomera erimu naye nga bwe tugenze batugamba obudde bw'okukyalira abaana buweddeyo it was around sawa 8 naye nga abazadde bakyali munda ne batugamba bannaye temugenda kukirizibwa kulaba abaana bamwe tubagamba tuleese fees bagamba oba oleese fees yita wano ogende mu office osasule naye ng'omwana sikoze eki whom am I paying fees
for nendowooza nze omwana owange ali ku ssomero gwenza okusasulira fees mala mulaba kati such Ugandans mwebali so wana nomani ogamba nti balirese eddagala lino bayilawe mu ministries ezimu mulimu abantu nga ebyo byokukola beetaaga babuulira buulizi abantu abamu abali emmere nga bategeera abali wabweru. There are many people who are outside these ministries nga they understand balina common sense ekyo kyali tekyetaaga muntu mubuulira so bano beetaaga okubuulira nti yadde mwali mwagala okugemesa abaana. How many students do you have in this country? Eddagala lyenkana litya lyemuleese? And secondly, what do we need? Ffe mu kusoma science woba oli mu kusoma ionic equations, if you woba oyagala ofuna aqueous solution or you calculate that calculation only kutuusa ku aqueous solution kitegeeza that aqueous solution banga n'abazungu gye bakola ofuna wano tulina quality chemicals. Quality chemicals yesinga okola eddagala wano ewaffe baina mu Eastern Africa. Quality chemicals yekola eddagala lyabwe wano mu ggwanga eryaffe ani alyogerangako? Wali wayogeranga tulina quality chemicals? Wali wagendangayo n'agamba weyedde minister n'agamba nze minister for agriculture for example otubadde ne minister o agriculture eyavuddeko gwe batute mu defense yagendako mu quality chemicals n'agamba nze minister wa agriculture njagala kulaba eddagala lyaffe lye bajjanjabisa ebisolo gye liva. So we tuba tukyalina abantu nga for them they are after their own pockets and not thinking about other Ugandans. Tetugenda kuteeka birango ku TV na radios nga sente zimaze okuyita. Tugenda kuleka buli omu afe bibye. Tetugenda kukkiriza bazadde kumanya nti abaana baabwe balwadde nga bali mu masomero, omwana afiire ku ssomero kubanga ffe twagala sente. So badoctors betusomesa e Uganda bo tetusobola kubateerawo initiative egamba nti nawe mutuuseewa kunoonyereza ku kalwadde kana aka COVID-19 because when nali nsoma virus bayirawe nga webe kuyingidde mubiri tewona it enters your blood nebeeramu until you will die. A virus actually never office gale kulia okutusa rof ati ffe tukubala nti ofudde ogenze mu ttaka unless nga tunakulabira mu ggulunge yes okay wempozi so bano badokita baffe betulina as doctors what is their initiative, what have they done okulaba nti bazudde musayo okujja kuba bali mutukuba AstraZeneca yes ne mutukuba what have you identified in AstraZeneca, what type of molecules ezirimu zemutabuulira abantu nti you can manufacture this and this and this, someone is calling zemutasobola tubuulira hello wewale kusima seba manyeko ne gyesinzidde I have a few questions to ask. Okay, go ahead. First of all, in my view, and the support of why we went for Europe on the other time was these are your time to prepare and plan for the worst case scenario in this pandemic, that's the COVID. And among the planning, we expected the government to provide and first of all maybe install oxygen so that would be enough store beds that would actually act as IC unit for people who are in a critical condition with COVID. We went for a lot from around March, around which for about actually 4-5 months. And we, as concerned citizens, we are still surprised to hear after all that period. We are going back for the second lockdown for 42 days, and this is when the government is planning to procure oxygen cylinders, and actually from Kenya and the rest. Secondly, the biggest problem or the disease was mostly in areas of Wakito and Kampala. Yeah. Before we went for the lockdown.
it would be ideal for the government to first lock down Kampala and Wakiso and get the doses for AstraZeneca, that COVID vaccine, so that they can immunize or give the jab to the people of Kampala by force, like they used to do in the polio period. So they could visit homes and actually immunize each and every baby who was at home and who was trying to get the disease. The immunization vaccine. That could work better, so that they could contain 3 million people. That's why in Kampala and Wakiso, and where the risk was too much. Then another one is that we are hearing that this vaccine is actually being donated by India, and now it is France that has donated. The government has really failed to actually raise the money that can procure the vaccine that can be used to every Ugandan. Why can't they also make it an opportunity for the people who can afford to actually buy a jab for themselves, like we used to do to get the yellow fever vaccine and hepatitis B? Why can't they put a standard price and they say you need this much to get the jab, so that we can actually, those who are able to pay for the jab, they can pay for the jab and get immunized and vaccinated, rather than waiting for this donation, which we are not certain when it will come and when it will be enough. Okay, Mr. Carter, thank you very much. You're going to be answered. Thank you so much. Tugenda kuba tutandikira ku Mwami Mayanja. Mwami Mayanja. Kyogamba ekyange kiweddeyo. Bye mbadde mugamba byebyo. Kozi mbadde nkyayogera it was still my time ne bakukubira. Aha. Kati Bwana Mayanja agenda kuyingira. Kyo tofaayo. Ekyo ekyakatoka akimulekere. It's fine. Ekyakatoka akimulekere. That's okay. Now, Ugandans, it's just my humble appeal. Nti we should stop living normally in this abnormal situation. Kubanga President Museveni bwe yali ng'ayogera banaye temufa n'agamba twagala kufa nga muteekamu n'akayimba social media oba tufa tufe nga mumuteekamu n'akayimba bw'abagamba kino nga gwe watuzaala notamanya nti omusajja yakugamba nze no munaye nkwetaaga munange kati mmwe gwe yes gwe otayagala bulamu bwo manya nti ne munno tomusembeera waali. So we should only observe, we should only learn to live abnormally in this abnormal situation. Don't take yourself nti I'm normal, I'm okay. Embeera gyekulaza naawe gy'olina okulaga okutuusa eggwanga lirina okutereera. Wazira ngenda kusaba kubanga buli kimu tukitunulira president, buli kimu kitunulira president. Lwaki? We have sectors. Minister of Health, what is your role? President yakugamba sectors zatulina zetengeredde zikola decisions zetengeredde. Lwaki weziri? Anti tuyinza okuba tuzira naye nga shadows nga ziri tuyinza okuba anyway. Sijja kugaana your assumption, sijja zigaana, it's your assumption. Tuyinza okuba naye president yagamba njagala nsaba ba doctors mubongere omusaala nga asaba busabi, so yali asabani ministry. So meaning weziri kati tugenda kuongeza abandi omusaala abatasobola kola research, because if you're a doctor every day, every night, you have to be in the box. Kubanga, there are new evolvements of diseases. There are new, even malaria. We're trying to living in malaria when we are 3 years. Right now, malaria parasites zachuka. Yes. Kati mu kibuga emyala ebikola biri wenze ensowera nani ensirimu ezalira baba we butimba mu emyala amazzi ga mugongo bibuga gatambula. Naye batugambanga ensiri ebikira amagi mu mwala mu mazzi agali stagnant. Right now they evolved now themselves. Kati right now amagi wazibikira mu blanket oba masuka ne wesanga nge kulumi. Mwami tangu waumba umbensoka yo so that my mind adamu ibuzo bude butulide mpinga.
ebibuuzo talina bingi alina byakato byokka so nze kyembagamba badokita baffe babateerewo ensako sigamba bugambi nti olwokuba agenze Makerere n'asoma medicine n'amala obwa dokita n'afuluma nti ayize. No, let them have a section of research nga bakola research day and night bajje bajjanjabe bannayuganda nga naffe tutegedde nti this doctor ayize. Sigamba nti olwokuba nti agenze mulago n'osala omuntu n'olaba kino ekyen, this is the small intestine, this is the large intestine, tugenda kuyiga. Robert, you cannot eat your cake and let alone have it. Abo boyagala bakole research buli lunaku. They are underpaid, that is why they preferred to go and work outside Uganda. I'm just giving you this information. Yes. Number two, those who dared to stay, most especially when COVID President is requesting for the parliament to approve never taking a risk. Obusente bwe babasubiza bawa during that terrible time n'olwalero tebanakola ki. Now where do you get the motivation from? I want to challenge you. Hello. The Voltage program jokubyeko amanya gone josinzidde. Hello. Eganta nkulamusiza. Kale nyabo nange nkulamusiza nyabo. N'abaami abo ababiri boli nabo kushi. Manya go nyabo. Ebidde no zebampita Maria okuze Kayunga. Enyabo Maria. Kati kompani yange eri bwe. Mayanja njagala yatunyonyole igana amateeka go gebateeka ag'obutasala mu disitulikiti nkala gakola kuffe abantu b'obwasiri oba bwe mukuta abantu ababulijjo kubanga bano mu kuziika ono yetelubogo fesekta leader of opposition yabaddeyo abo bona bona aba opposition abanene mu gavumenti bona bona bayige ne tugamba bakazeeyo okujja COVID-19 ekampala bamutuleetere Kayunga amateeka tegabakwata gakwata abantu ba bulijjo gakwata ffe bantu ba bulijjo. Okay mukyala Maria wagenda atutangazeemuko katono mukulu mama toyanze gabe Kayunga batulabire toyanziza nnyo kibuuzo ekyo kiwulidde bulungi kati kigenze wa Mwami Mayanja mudakyeka zino ezisigaddeyo Mwami Kyaguba mbadde nsaba Mwami Mayanja addemu ebibuuzo bimupayirinzeeko bingi nnyo ayina ekyo kisembyeyo ekyomukyala omukyala we Kayunga esooka nja basaasira olw'okutemulwa kwa chairman wammwe era njagala balabula abantu b'omu Buganda naddala mwe bannakayunga mwesibe 3 biri tezikyamala fenna tuli bantu bakulu nnyo tulabyeko ku bantu abeetuze okitegedde tetwetaaga biripooti by'abadokita bammwe of course everyone has said teriyo muntu yali yeetuze maama n'abeera n'obulumikiriza yakoze ki what is yes omuntu asobola okuwetuga obeera otya. Okay, that is a debate for another day. In fact, nze nabadde benadde nzija wano naddema tugenda ku debating ekyo kyokka because I had really had insights on what this thing is all about, what happened and what went wrong. However, abe Kayunga n'abali mu Buganda bino ebintu tuzze tubiraba dine fujjo libakoze Kasese Dibakola Acholi balikola etteeso no gwe kyokyo yagala amatugo gawulire nze ngambye nti bino bize bitambula. Now Kyaguba bwe tuba nga tukkiriziganyiza ku mismanagement of COVID ate tubeera abasobya okutunulira COVID yekka. We need to take listen. We need to take this conversation a little bit broader kubyobulamu byaki. One, when NRM went into an overdrive of privatization and liberalization mu mawanga amalala waliyo bye beesigaliza. Government yagenda mu leave ngegamba nti let the private sector come in. Hello, today the private sector is saying oxygen
million 5, admission million 2.5. And you know that the people that you want to target, Museveni abaita zenkolawo zendya. How I wished nti COVID bwe yajja luli, part of the planning that was required was that mindset change, that ebyobulamu tetukyasobola kulekera private sector kubanga yekola ki yebivuga. By now we would have mindsets and projecting that at one point in time we need to have stored oxygen in excess, because we had scientists advising the president. You get? Now, tukiriziganyiza nti, 1, we did not plan. 2, we don't have any measure okujjako lip service, mwambale mask, munabe mu ngalo. When you bobuza omusirikale omubuze scientific justification of the mask, nga tukyakwata cash, because wesabise nnyo ina naye bwensasula mu takisi banziriza balance. Twakambalira mask eto najandi justinga bye tulimu tulota bwe tusmilinga. Nenze kiki kyenjagala okwogera, tulwokuba bino byonna biganye, tetulina baplana. Bano banabbanja be balina okutuula ne Museveni, bamukyala Ssebugwawo nomani bimusanyusa ebyo, be balina otupulaningira kati mu lutalo luno ddekabusa. Lutalo lusinga olwakkonyi, lusinga olwalakwena, lusinga entalo zonna zetukoze eki zetubaddemu. But how are we responding? Bannaffe bali mu business. Robert, this is what defines a Pan-Africanist, a nationalist. This is what makes an activist. Can we get out of this studio? Tubeko kye tukola okulangira abantu bano nti batukoze bubi nnyo. Can we demand? No, it's too late. It's too late lwansonga. Omulundi guli twayita mu kubonaabona nga tubawe space and resources to plan. Kakati kyetuliko kati tekiriko control. Okitegedde? If last time twali twagala $1,000,000 kati twagala 10. Mwami Noma nagambe bache yazze erimu doses gumutwa gumukasanga. But you think about the money that is being that was put in the budget in the name of procuring drugs for COVID. Netu kyalimiride okuzi donation. Naye bwe mumala ne mujja. Naye donation zeraba na Uganda bazisasula. Bwe mumala ne mujja ne mugamba nti Uganda is a growing nation, said Vopi, the speed is that too much. Chizayo ku kiri kye nabadde njagala okwogera naawe, the ideological question. Priorities zammwe. One, mwe musukiriza nti let the private sector fully control. For us mu FDC tugamba no, we are going to have a mixed kind of approach. State must remain playing a pivotal role. The private sector only complements where state has stopped, right? Yenjawulo yaffe kumwe. Era muffe tulowooza nti ebyobulamu biri as important as national security. Singa government ebadde FDC nga yeri mu buyinza mu kaseera kano, we would have more doctors appearing on our TVs to guide the nation. Nga Kizza Besigye bwakola every now and again kachanga COVID aja. In fact, yakoze ne research n'agamba abantu that at the end of the day buli muntu agenda kulwala COVID. It's now a fact. It is now a fact. Nagamba some will pass on, abamu bajja kuwona. The most important thing is diet and to work on the immunity system. Era natubulira remedies eziri wano locally tetulindirira vaccine. Okitegedde. 2, natugamba to managing ennyo stress. Government is looking the other side nga amawulire gokka ge tufuna ku COVID. Do you know? Luli batandika bulungi nga batulaga kubawonye n'ababajjanjaba nga bazina amazina. Olwaleero it is death after death after death after death. Now, as you read more news about death, you get stressed. Your immunity dwindles, you die. Ideological question. We must change. Before we build roads in Congo, before we build skyscrapers and bridges, we need people to be healthy. And to do that, we need planners, not mediocres. We need a government that is responsible to the people.
not the one that exploits people. Tutandike okusomesa abantu the composition of a new normal. We say we are living in we are behaving to be normal in an abnormal situation. My dear, abana bafete basomye for the whole year. Is that normal? Abasilamu, no, you are saying we are living normal in an abnormal situation. Yes. We are living in an abnormal situation. Abasilamu, bakasala idi meka nga bazisalira wansi wa bitanda. Abakristaayo abagende enamugongo to renew their faith, being reminded of the matters wategedde ebyabaddeyo. So kachanga kino ekibozibozi kya covid, kachanga kino ekibozibozi kya covid kijja mu Uganda. We are living abnormally. So we should also nze sirabangako mulengo gwa nimu nga gugula 15,000. Today item esooka okugwa ku mudaala si nyanya, nimu, ntangawuzi, kambulali. Okitegedde? So what am I saying? Nti fe abasigaddewo twesomese ku new normal. For me, my emphasis is abantu tukkirize nti abantu bagenda kufa. I am not being scornful to anybody afunye olumbe because nange nyizo bantu de wanganulira. Naye kye ngamba abantu nti mayanja bwenfa temukungubaga nnyo. You know, go and bury me and move on. Because nze nfudde nemwe mukyalina olutalo olwokola ki temumanyi oba mmwe munaabeera lake mujja kulwala kweri variant eyokusatu ejja oba ey'omukaaga. Okiwulira? Psychologically, let us remain steadfast to deal with the virus. Gundi agambye kirungi nnyo ti virus yakuvaawo. Okiwulira? Virus yakuvaawo. Ensonga lwaki nze nvumirira abasaba lockdown. Lockdown is not a solution kawano wetutuuse. Era njagala kwebaza KCC. Yagenze mu kikuubo ne dismantling structures ezateekebwawo abasuubuzi mu linnya ly'okufuna profits nyingi nga babeera ne ba clients bangi. Oli alina edduuka n'ateeka stoko ku lubalaza n'azimbawo ne katenti n'ateeka congestion mu ki. By the way, singa twabadde tuli serious bandibadde tukyusiza n'ekikuubo ne tukidismantlinga ne tukiteeka mu namanve. Good situzeetaaga but akafoka corridor abantu bali wali eri this nonsense of social distance mu kikuubo oli mu bibyo oba kitegedde but we did not plan. Kakati ngenze ku nsonga ya Mwami Norman tumuyimbise. Mwami Norman ebya covid obyogeddeko nga nange bwe mbirowooza abakulowooleza beebo ate mwe mubalonda mubalonze bisanja bingi. Omuntu omu yagamba nti abantu bafuna abakulembeze ababafaanana. Bannayuganda bwe mutyo bwe mufaanana therefore bannabbanja be balina obapulaningira. Akati eno ensonga ya Mwami Ssebuggwawo Norman, Mukyala Ssebuggwawo, nze tentuuyanya era tenyiiza okujjako nfunye conflict nti mu Bayibuli osoma ku mukyala Saara yafuna olubuto ku myaka 10. Eyo yokayoka ye scenario ekyusa approach yange ku nsonga ya Mukyala Ssebuggwawo. But ebibozibozi bya Saara ne Ibrahimu okwefunyisa olubuto, you can imagine omusajja w'emyaka 10 n'omukyala w'emyaka 10 nga beeri busy that one can get pregnant. Eyo nga tuvuddeyo Mukyala Ssebuggwawo muntu ng'abantu abalala yajja mu struggle eno ng'alina kyazza okukola. I have no doubt yajja kukoleza bannayuganda. Yajja mu no, if inga yali agala kuweereza bannayuganda mu perspective gyotegereramu yandibadde akola ne Mwami Museveni through because Ssebuggwawo be bamu ku bannansi. Ssebuggwawo, Joyce Mpanga n'abalala ntegerekese. So bwe tubanga tetwamuquestioninga nga ava mu NRM okwegatta ku FDC nga twaappreciatinga byazze nabyo ng'era akoze bulungi nnyo obuteebalirira. Nze manyi abakabira Ssebuggwawo bakabira lwa wakareti ye abadde mukazi mukulu naye nga mukozi buli saawa omutuukirako obwongo bwe bustrategizinga tufuna tutya obuyinza. Okiwulira? Naye nze nga omuntu asomeseddwako struggle ya non-violence, I salute Oweekitiibwa Joyce Nabosa Ssebuggwawo for making a decision to join the people's struggle. Ate nagijoininga ng'ali more able both mentally, physically and logistically. Kuba nze manyi
one time FDC badenge staffed by cash. Amongst the 5 people bebakubira okubairinga party Nabosa abadde number 2, and every time that call went in Nabosa has an answer. Nandikabye singa Nabosa abaddenga mayanja teje emyaka tukyajeetaaga eno kuba ebyaffe birimu okwesindikana ki naye sisobola kubuuza jjajja wange lwaki tasobodde kulinnya kasolya okutereeza ettegula. Jjajja wange mba musuubira kubeera mukisiikirize akole ki. Wabeerayo omuvubuka yenna atendeweereddwa olwa decision ya Nambooze abadde alina kuyimirira mu mmira yeekebera okukkiriza ku nsonga ya mukyala Nabbosa. Wabeerayo yenna alina atugamba mbu nze naweddemu amaanyi olwa mukyala Ssebuggwawo akulimba. Eno abadde yeggamyeyo bweggami nekyaliko takola ki takitegeera. Mulimu gwaffe ba activist okwongera okusomesa abantu concept ya non-violence. Nomani nange njagala okuchallenginga ti we celebrate Nelson Mandela naye nga ali ku Robben Island tumanyi forces ezamutuukirira era Malema afudde amugwa mu bulago ng'amugamba you sold out our struggle nga tetunaba kuba ba Nabbosa Ssebuggwawo mayinja tuliflectinge kuba Mandela n'engeri gye bazannyamu cards zaabwe. Some people in South Africa think that Mandela yakola deal n'abazungu nga tuwunzika wakitegedde. And if you research about non-violence mulimu concept ya organization and mobilization, mulimu action, mulimu peace building, conflict resolution, mulimu negotiation for power. So nze nga bino ndi wa mukisa nti babimbuuliddeko nobirabako nyiza okuba simanyi mission ya Ssebuggwawo lwaki bamuwadde information. Mwami Mayanja waliwo biministry bebawadde Alice Kaboyo ne bamuwa in charge of Luweero Ssebuggwawo ne bamuwa information. Zendoza Ssebuggwawo yagenze ku clandestine operation. Mwami Mayanja tuyanza gene omukyalo ono w'Ekayunga yayogedde ku nsonga ya lockdown nti mulimu abaana n'ebyana nti bano tebasala districts bano basala. Mwami Kato naye yayogedde ku nsonga ya vaccines nti tebasobola kikola ne batuwa eddagala lino ku bwerere nga tetusasudde ssente. Mwami Kato eyo Uganda ojja kunoonya yajjajjaawo eno Uganda gye tulimu eno ojja kusasula. Nagamba n'okugamba nti lockdown singa bakola lockdown mu Kampala ne Wakiso ne basooka ba vaccinating abantu abo. No, nakugambye nga ntandika sheno nti abantu we balemerera okupulaninga bategekera ekigwo. Bano bagayi baganira ddala okupulaningira COVID. Covid bagirabanga ekyengera. Ekyengera baradisi ne bafuna amafuta nga bebagabako oba kitegedde. Bona bo benyini nze ndowooza mitima gyabwe balowooza tebya COVID bijja kukomeeyo tebijja kukola tebijja kutuuka. So they did not plan. Olwaleero kati banoonya ne we batandikira tebamanyiibo. Museveni nga yakagaana abaana okusoma mukyala we n'avaayo n'atubuulira time tebaba nabaddayo mu gw'omusanvu okusinziira ku minisita waki w'ebyenjigiriza. Kakati tutwale bya president nga te yebbawa minister wa education oba tutwale bya minister wa education ate nga ye first lady. Now that alone, that confusion ogirabira, you see bw'oba oli muntu alinganze olaba conflict between Atwin and Acheng. Mukyala Acheng yagambe lockdown tekyagisa. But Atwin ye promoter wa lockdown. Okay. This conflict bw'ogitunuulira eraga a deeper crisis. That is why nawadde mbuuza Mwami Kyagoba nti zino institutions ziyimiridde zeetengeredde ba zino ministries ziyimiridde zeetengeredde naye nangamba tezeetengeredde. But Mwami Mayanja sibula abatuuliriza. Njagala kusibula abatuuliriza nga mbagamba nti wanu tukkirize nga bwe tusanyukira okuzaalibwa n'okufa tukumanyiire. Mwe abawala mwagala nnyo birthday ne mwegabira ebirabo ne mukubisa ne Snapchat. Bikole ne mukuziika. We need to change our mindset. Amawanga getwegomba nga Japan bafiirwa abantu kumpi kuggwawo. Naye challenge eyo neezukusa obwongo bwabwe ne bumalako enkonge
kakati they are a first world nation. Okay. Nze ndi musanyufu ku maliza na kano ndi musanyufu gy'abantu all of a sudden bazzeeyo bavudde ku ddagala ezzungu bazzeeyo batandika okudemonstratinga n'ebye balina katonda byatuwa and they are getting remedies bikola. So bwe tutambulira eyo we shall make our own unique treatment to COVID. A problem always has an opportunity to it. Can we see the opportunity in the COVID crisis? One which is not civilistic. Mwami Kyaguba nawe sibula batulaba. Mwebale nnyo mwenna abadde batulaba mweyongera otulaba. Then wano mu ggwanga president yabadde bayira yanyize nnyo ogamba nti waliwo abavudde eno nga bagenda kuziika Kayunga. Era yabadde munyiivu era omukyalo yebale nakyogerako president agenda kyogerako leero tewali akkirizibwa kumenya mateeka ng'agenda kyabuuziza nti kikola kufa kikola ku muntu bakikoze mu bukyamu era ne security. President yagambye ba security personnel abamenya amateeka ngenda kubabonereza kitegeeza agenda kubogerako n'olunaku lwaleero. Bakoze kyamu kuleka bano bagende batwale covid mubali abali mu kuziika abeewaabwe ate bamuleetere ffe nga bavuddeyo n'omulala. Naye Nuuwa bwe yazimba eryato buli kimu kyonna kyajjanga ng'agamba naye muyingire mu lyato buli kimu nga kiyingira bibiri naye nga buli mutabani we n'agamba naye nze sigenda agenda naawe kasita gwogenze n'agamba Yesu nti omanyi mutabani wange aganye naye nkole nte n'agamba waba aganye mwesonyiwa osi mutabani we kitegeeza takumanyi olaba nawe takuwulira. So bannayuganda mmwe mumanyi nti obulamu bwammwe temubwetaaga nga President Museveni nga yenuuwa waffe ali mutwegayira bwegayiriza okubuzaavinga okulinnya eryali nga mwagala kufa mugende mufe. Naye mbagala nnyo mwebale nnyo okuba nti mwagala eggwanga lyammwe n'okweyagala. Weekend ennungi kambagalize kyemunjagaliza. Amina tweyanziza Mwami Kyaguba tweyanziza nnyo Mwami Mayanja obudde bwammwe bwe muwaayo namwenna ababaddeko sisobodde kubanga asoma comments naye mwebale nnyo mwenna abakubye amasimu Mr. Norman Omwami Kato okuva Embarara awamu ne mukyala Maria okuva e Kayunga. Mwebale nnyo mwebalire ddala tusiima bwongerwa kambagaliza weekend ennungi naye nga njagala okwebaza abenkoza nabo mukyala Nabukera Teditendo yabadde producer olunaku luno olwaleero. Omwami Rogers Tulyahabwe yabadde ku kamera ate nga omwami Jeremiah Mukiibi yabadde director wa show yaffe ey'olunaku luno olwaleero. Kambagaliza weekend ennungi nsigadde nze omubeja luwedde Lydian mubeere bulungi mweraba. Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.